Wetuchali njagala okubuuza abakyala mwenna bali mu za Akeedi nalabye abaana ku TikTok abayomba nga muli beemulugunya nti abakyala bano ababeera mu Akeedi obusungu nga muyina bungi naddala ku baana ab'obuwala abalabika obulungi. Ndowooza mba musuubira abafaanana nga mmwe si mu bubi naye nina omwana gwe nalabye abo ng'akola videos ezo different videos. Aleso musi babiri naye omuntu atuuka awo naye kenyini no kyantuukako ko era n'engamba sigenda kwebikula muntu ono kuntegeera kwate bwana ntegeeragera Dana abanno na yotu ukamuduka ryomuntu wali bano bantu ndazi wigi bano bantu ndango ye amkono abatogula genda atomla atakunyega atunya bwate liso ne ligoba no mugambo bwai badde mbuzo olugono olweru no rameka neno zilina yengo kwatida kwatire ngo yezange no gabanna ngo no mukoze echi takumanyi tomumanyi ozemu wagira kati abamu no mula omulale ya chinkola ko yingira oyingira na bakaza watundazi wigi no mugambo ke mbade mukwano oyinako ku wigi as a human eba mumulo za fetu na aliyawa nyabo lina synthetic obogula gulo batogula sima yimo somo wano bakazi je buva ne munange bobo chegendereza chitufu oshitegera ata amage no kutunyangana nawo yamba de synthetic nayo buza human naga munare kati joina ku mutwe Anyway, mwino obusungu bakyala mwe bungi mukendezeeko. Customer wababudde jabudde nga zokuwagira mwanirize mbitibwa nkwegayiridde kale.